Kuba buli lw'obeera nga tugoba mulamu nnyo oba kangambe kankugambe ekituufu oba kalasokookoliro okwo gwe buli mukyala yenna akukwatako avaawo nga yakulojja ekyo olinakirabo bw'oba togwa bw'oba omala okuzira n'obeera ng'okyayimiridde oli musajja mumekete naye era bambi bw'abeera naako bwe katyo bwe yeekweka simunenya bwe yeekweka simunenya kuba ate nze jjina wenkalabirako anze awonfiirwa nfiirwa nfuna essimu awo saawa eyo ebika nfuna essimu ebika mwana nfiiriddwa leka mmale okgenda nja kudda nze tuzannyira kwani laba nno jeke olwokuba mwamanyira obbanu n'amabeere ne gagwa nsobola onnuuna ebbiiri ne litakola ki ne litagwa maaso gwe gateeke wano eno kabina kateeke ku ddongo amatu ogateeke wano essaawa yonna tujja mu bbeeri omuntu yenna ow'obuvunaanyizibwa ne bw'oba omuntu ogenda musisinkana mu loogi kyengenda okwogerako osobola okujja ng'oyambadde engoye ezo zonna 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 ezo oba oyambadde kiteete ekyo nga kiwanvu naye n'otuuka wali n'omanya nti kati tugenda kuyingira mu ruumu eri eruumu yaffe gye batutegekedde oba omwami wange oba boyfriend wange gyapangisira mu tugenda okwekolera okwezinira bino ebigondi byo bibayiteko baseke otuuka mu ruumu bijjeeko biteeka ebbali yambala obuntu nga husina bwayambala obwo yabumanyi ebbeere lino libeere nga omusajja ayiraba enjola ezaali we ziyitira bwe gabeera amabeere go nga bagayonka bulungi ngaashirafu bwagayonka ne lisigala nga teligudde omusajja jjadde tunuulira kasooka akamaliremu naawo nga tannaba kujja kukukwatako kubanga oyambadde mu nyambala esanyusa amaaso ge neesanyusa n'omutima gwe Profesa oyagala kunyumya budde buno nga tebunnabagenderera ebbeere katulinde mutuukewo bulungi nnyo awantu awo soke tukwatewo bulungi wallahi ogedde ku kintu kyensinga okwegomba ku mukazi ebbeere Ashirafa ajja tubuulire ennuuna gye banuunamu ebbeere ne litagwa akompulidde kapya yeene ennuuna gye banuunamu ebbeere ne litagwa awo kyogedde bulungi kati tuno otukolimo ng'otwambulira omwana wa munno baabasajja balina obukolimo obwo be batya okweyambula mu kitangaala naagaa nti kaabikkewo mubeere mu nzikiza kuba aba alinakakkekiwulidde ekyo nkiwulidde ekyo ba nina omwetegekera ndigendera simulabangako atinderanga gyobuto kati profesa kyembuuza nti omanye abantu bana abamu tebatugamba babatugamba batugamba nti omukyala wajeene eweeru okudayiza nti ntyokola ennaku zino ntyokola sekisi okwegata n'omusajja kozi batugamba muno biruma kusiine naye kyokamba nenjogera byange wama wuliriza kati batugamba nti biruma kati mbangenda kola ntya nga musisinkanye kozi nezisimenaku ebintu by'omukwano tebiriiko tinno gwe ntandika oba omusajja yalina okutandika wesheya eco responsibility naddala mu bintu by'ekisenge kiringa bano abasajja aballa abeesuulirayo ogwannamugamba nti ng'ani akwata enkumbi okusiimuula omukyala nga tuvudde mu kazannyo nammwe muli bakyamu wesheyare
we share equal responsibility mu bino ebintu. Tuyina kweyamba. Tekuliko ani atandikani. Tekuliko ani asookani. No. Gwe wansooka tekiyina ku faida. Nange bwe nkusooka tekiyina ku faida. Tuyina kukola buli omu ekisatisfayinga munne. Wemba nkoze ekintu naawe eno kikola. Ate era waliwo ebintu bye tudimandinga oba bye mudimandinga oluusi abantu naye nga gwe tosobola kikola naye nga gwe oyagala bakikole onyumirwe naye nga waliwo atanyumiddwe atanyumiddwa waliwo abantu abamu nga bo bamanyi kusika nga bazza waabwe essanyu nga balisika balizza waabwe wokka naye ng'ate ye tafuddeeyo kusanyusa munne bulungi omukwano ogwo tegunyuma omukwano gunyuma nga buli omu kyakola ne munne asobola ekikola akuwa naawe n'omuwa kojja ekibuuzo ekirala abaagalana tuli mu nju yaffe oba katugambe nti nno kale tuli mu nju yaffe tulimu babiri tetulina baana abantu abo bwe baba bagenda okwebaka ng'obudde butuuse oba okwebaka kiba kya buntu abantu abo okwambala naiti kiba kya buntu okwambala naiti kuba abaami babeera ne buno obupule bwammwe obw'okusulamu kiba kya buntu ddala ddala abantu abo okwambala ebintu ebyo nga bagenda okwebaka nga balimu babiri mu nju temulimu mwana gwe bagamba nti anandaba Ojja Ashraf mbadde nsaba otusomeseeko ku nnyonka y'ebbeere ebbeere omusajja ayonka ate ebbeere lya mukyala we ne litagwa awo enjagala otusomese Seesa agende mu ndabika ennungi etya gy'oba onnyonnyolako oti genda mu ndabika bweti etya ntegemu empale yange empanvu nga nnyumye bulungi nnyo kajapushuti nina kwambala ntya nina genda ntya era nina kufaanana ntya mama kojja onzizeemu bulungi kyekyo kubanga munange otwala obudde neweeteekateeka neweerabirira wenna ne weeyonja wewama weetaaga okukolako n'okolako bulungi nnyo nze jjina nga bwe neemanyi nze wemba nasisinkana omulungi wange oba nze ngenda gyali oba ye yajja gyendi bye nnina okukola mbikola olwo olunaku nduwaayo nga lwakwenyi nyabo onzise era olutuuka bw'ati nze siyinza kunyumya bigambo bisatu ng'engoye zikyali kungulu banaziggyeko dda nake nnina ku mubiri walla kiva ku ki omukyala okuwunya bannange abantu abasinga tebamanyi kunaaba ekyo nakigambye Katonda bwe yali ateekateeka omuntu bwe yali amukola yamubajja n'akawoowooke ak'obuntu kati bano ababeera bawunya ebivundu bowulira nga bavaamu ekisu twawule wakati w'olusu n'ekisu mulimu abantu abamu nga bavaamu bisu nga tebavaamu lusu wabula nga bavaamu biki bisu so n'olwekyo muganda wange omuntu yenna agenda okumiitinga munne alina okukakasa nti yeeyonjeza alabika bulungi alimu okuwunyirira munne abantu ekibaleetera okuwunya kubanga tebamanyi kweyonja abantu bangi tebamanyi kwerongoosa y'ensonga lwaki bawunya abakyala bwe tebamanyi kunaaba mumana abakyala balina emize n'agenda n'afuka wano n'afuka wali n'azibya olunaku lulamba ali mu kajjiini kamutippye teyetatawaazizzaako n'akomaweeka najja neyeeyira bweyiza amazzi ddakiika bbiri ng'afulumye mu kiyigo nga n'okunaaba tanaabye abamu bamanyi n'okunaabayo sabbuuni w'obuwoowo n'alyoka ate n'ayongera ku kivundu n'akyongerako kivundu banna essobo weeyonja nga toyongedde kivundu ku kivundu ye ayinza okulowooza nti kenaabika geisha kano kankanaabeyo nja kuwunya akawoowo emmana n'agiwunyisa buwunyisa emmana erina akawoowo kaayo okusookera ddala
mukyala Husna neyanze ekibuuzo kino kyobuuzizza kitwale nti ogenda ku meetinga